Watu wachagena maso, onono andi ogole ngila kuskrini ya fi, ya musika, wa mugenzi, Aida, na muswe. Mama, manyaga fi. Manyaga anga mazari, alisinganda. Narongo. Babu musika wa mugenzi, Aida. Na yange ndina mwando ya mifungo, kubanga sivanga. Katuwa galo tubulile kwa chichomanyi, kumugabo, kugabira abana, omuli ettaka kubanga yaleka alamye n'ekirabika kubanga byalama bibusibwa busibwa tebakka kasanti obaddala bituufu gwe ng'omusiko olina okubanga bingi byomanyi soka otubuulire nze byemmanyiiko kusenga era yesenga ti taata mmanyi senga wange yafumbirwa wano nga nze siri muzaali bwe saali muzaali nazaalibwa ng'ali mu kifo kino Senga, eka jazaliwa. Bamu wetaka. Dinji dala. Ani amuwa? Kitawe. Ila ya bamu siye nga amuwade. Kakati, buwa yonge lako. Mbude wakati sitandi sidege viva kubanga. Kakati, Senga wa finazalo mwana ya soka. Kubanga to mwana yonange yali ankulira. Mwanyina yali azze mu bigere bya taata waabwe nga bamaze okugaba n'emigabo ngabo mwanyina taata wange Sepiri ya Luzi Katenda yatuula yiikaaga n'agamba nti mwanyinaze mubadde babiri mufunye owookusatu kamba ongere ettaka eryammwe ku bwammwe eritali ku liri lya jjajja taata w'omwami n'abawa yiika asatu yiika asatu ezo Senga yalingambye omwami yabuuza kufena tukoze tutya okubikuba omukyala n'amugamba nti lino balituwadde nga lya babiri ekyapa kibeere kimu kibeere nga kyaffe bameka babiri naye nga siko manyaga ababiri obagomu kaakati ki gwe twali 15 nange 15 naye nga ziri wamu nti nibabeera n'ebintu byabwe nibazaala abaana omuwendo gwali mutono singa yazaala abaana basatu bokka kati ku basatu ono yekka yasigadde kati Senga yayogeranga n'agamba bali baava ti bo 15 eza munnange yatoolako emu omwami n'agiwa ekkanisa ezisigaddewo zize naye nibazokolube ezange ki ez'omwana wange aliba akyaliwo kaakati ki ffe ne tuba nti tukimanyi nga baganda be nti 15 zaani omwana aliba asigaddewo yaddewo kubanga bali bafudde bali balina okwewolwa ssente sekiswa nadda yeyajja eri maama we maama njagala kwewolwa njagala kuzimba mmanyi masomero njagala okugula windi yalina awalala n'amuwaako n'atundako awalala watali ku lino naye ku lirye Senga kwe yayongereza niyeewolwa ekyapa kino kati ebi ekyapa okugamba nti ate kimala kuvaako kuseesetukako mu linyi lyannanyini kyo nirida kugwayo era ndowooza bwe baakola si kulowooza bwe baakola kubanga nze kuyambuuya nange sibeere ekyapa kyatuuka ekiseera omwana waffe alwadde twalina mu ddwaliro omulago n'agamba Sekiswa ti maama olumbe lunnuma nnyo naye ekyapa senyo ng'akikuwanga y'ono gwe ndi naye muzzukulu wange era ye mukulu mu banne ekyapa ekyo ne kisigala Sekiswa yafa ebbanga ne liyitawo tengaabuuza ekyapa kye bana ekyapa kyange mukingirize kyali kyakwewolwewaako mukimpe
kiapa tichijia, kiapa tichijia kutusa. Tengala, natubulila konga baganda. Mbanti, mki. Abana. Chiba baba kujoga, ki. Bawabili mubakade wawa basi galawo. Era ya genda, yu namu ya jesaji. Nivatungulu chiko. Hini baba gambe, bintu vya mukaya nila. Sibi ya mwe. Seki sote ya gula taka. Sema ndajaja wa mwete ya gula taka. Umuchalo yoka ya kedenja. Naga manchibi nitu vizuvio nabi tuwa. Wadembe no. Ti. Itaki ilu jonali ya vawa. Wawe. Itaka liyo nabi. Ji. Bawa aida. Te ya gula taka. Wadijaja wa. Na ye Sezala. Te ya gula. Sezala. Sezala kusema anda. Yaba wa. Chitege, jajao. Chegeza yaba wa. Itakariva wa mwe. Diva, tugambe diva kujia wa nabi wemba. Kujia wa. Weba lenyo. Kakati. Tewali ya kaya nilataka. Diva wa. Sezala wafi. Jajia waferi ya mua angamu mne. Didiru dawadio. Ila kuchikusa kuno. Mbibali kubali gendari ya ula. Jajia mbibali wa mitana. Wafe jajia. Omwami wange. Omwami wange. Temiteo wangkanji katenda. Temiteo? Kanji katenda. Ila nebuba wa genza yu mlandi vya pibi singa yu kumji. Nijia kumusa angayo. Temiteo wachariu? Nida. Pena fete tuwa mulaba kuku. Tu mulaba weyagala mila. Nyingi umundu ye nini. Tuwa sanga bajajja mchala. Na batata. Pozi ni baganda babali wachari woko. Bali ude wafe guwaya. Nga babidi wafatu betuwa alaba kuku. Abo kurudabi. Betuwa manyanti ya wabi bajajja. Kati takari onarivawa. Wabwe waida. Kati weliwe wabwe waida. Divi aida yalisha ikaya nila. Diva wa Sezala. Eriye masaba. Eriye masaba lia aida yeka. Eriye wamutabaniwe. Ni wagandi bachi wade mutabaniwe. Yankati ye chapeto. Bwalwa la mutabani. Yagamba mama wish. Nti echapa senyonga ya achirina. Achikuwanga. Na echapa echo ibisele wibaliba mazo chichusa. Anchinga bachitande kusekiswa kubanga bagenze kwe wolwa. Oh. Awe wale ito vizigo. Mama ye ya muwa nebachusa asobolo kwe wola. Sote ya muwa ngoo muwa nanti mugawegu. Mugawegu yali ya bawa dame mbali eni wabwe. Uruataba wawa. Nanti kakati. Yes, nga sekiswa. Eike kuminitano zini. Wicho sekiswa, izo mwami. Chika kata kusekiswa. Ukubanti etaka mwami liya gavana kubuko. Ejike kumineta, kuyika asato. Zizi. Kwa ino gaba? Didi. No mchala, ejike kumineta. Zizi. Ichia pejo chili chitia? Chiwa kwa chili manya ga mwami. Wafi. Tili akayani ya kutaka liye chikosa. Kubanga fetu chimani. Tili na umu wadu mwanu. Uwe. Tuku zenga batu mwelanga tuluwa. Ni bafe ni mesenga. Hivi nitu hivi mwetu wako la uli umu wadu inda javadi. Ni inga utichimani. Langa huwa uja kwa gamba. Heo rumbe wangu mena kwa hivyo. Nengamba. Banange uwefanga. Ezange kumineta. Chandi chila kuka. Ezange za mwana aliba sigadeo. Ichunga chogera wadasha ya wandika. Hiranga fitumani, tusigaza na vwembo mwano. Bali bali kutaka liani, ilia jajia wawe, jajia mwami kumi. Jajia mwami, jajia mchale, mugabu gwe wa mwana alivasi gadeo. Jajia mwami, ya wake ile kanisa hiki etia. Kumi nenya. Diva mani. Katichia pachini. Ba chikomi yao, senyonga ya chikomi yao. Eche masawa. Na chiwani, senga. Aba nao ni baba ita. Nti mjimu kakasi. Nti hai chapa chivude manya gata ati take ilio siri yafi. Baga.
Abana. Ani abaita? Ani abaita? Jaja beyali nabo. Kubanga gwako kamusango n'ebembo ya gumanyiko. Nibagano kukisayininga ko. Oyo nguru wawe naye yafunamu ku bivumo senyonga. Lwaki akkirizza okukiwayo? Kyali kyabwe. Omuntu wakwazika olugoye omala kulukutuka n'oluzaalo. Agenda okukizza nga kikyuse. Kati agenda yagenda okukizza. Ng'erinnya lino erya Ssekiswa. Terivuddeeko. Kati ono n'ayagala akyuse eki. Erinnya likomewo kubanga erigeri. Erigeri. Kaakati bano abaana we bayima looza ne bafuna omuwi w'abamagezi abo tebabamanyi. Oyo omukazi mubbi kubanga bingi tetuyinza kubidda mu biri bikabya n'amaziga bw'obeera wano saagala nga nnyo kujja wano. Oyo ye musika w'omugenzi Aida Namuswe era ng'atunnyonnyodde nti munnange wa gye bajja obwannannyini ku ttaka oba obungi bw'ettaka bw'owulidde kubanga bw'owulira ettaka owulira nga lingi agamba atya nti Aida ye ewaabwe taata we yamuwa ettaka nti omwami bawa Aida yali talina ttaka omwami nannyini omwami oba bawa Aida teyagula ate era teyayina wabula ssezaala we ye yabawa naye nga buli omu atamukutuliddeko ekyatulese wano eka 15 ezannabiwemba ezirina okusalwa ku eka 3 wano wetutudde ng'abaana b'omugenzi Moses Ssemuswa bazikaya ne bagamba zaabwe naye ng'ate abayima bagaziina kuba 14 katugende tubasinkana abaana abo tufune ki kye boogera essaawa eno ku nsonga eno katuwumulemuko katono naye bwe tukomawo tugenda kuba ate tugenda ku baana bano abazzukulu tulabe ki kye balina ku nsonga eno